Webale kutwekuumirako akadde kalipota embeera y'obudde ng'omwanjiza okuteesa Milly okugikutuusaako. Enkuba ekyatonyera ddala bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, naddala mu mambuka g'eggwanga lyattu. Nga tulaba ku Ssemugenze akubiddwa ku Ssemazinga Africa, tulaba nga omukubo gw'enkuba gukyasaasaanidde mu ggwanga lyattu, naye okusingira ddala mu kikakkono bw'eggwanga lyattu. Saako n'empewo empeweevu ekunta ng'eva eyo ku Sseguyanja Buyindi okukubiriza ng'eddira ddala mu mambuka g'eggwanga lyattu, y'empewo n'enkuba gye tulasinga okulaba ennaku zino. Enkya kumakya tusobola okuzuukuka n'enkuba mutabiseemu n'okubatuka kw'eggulu mu kibuga ekikulu Kampala, ng'okubiriza ng'oddeeyo mu Masaka, so nga ate ebitundu ebisigaddewo bigenda kuba n'akasana okwaka nga wekakuba kubamu. Bwe tugendako eyo ebuvanjuba, bwe basobola okuzuukuka n'enkuba ey'oluwandagirize ssaako okubwatuka eggulu mu bitundu ebirala. Tugendako mu bugwanjuba bw'eggwanga lyattu, ng'oggyeko Masindi bwe tulaba enkuba ey'oluwandagirize, ebitundu ebisigadde bigenda kuzuukuka n'akasana okwaka nga wekakuba kubamu. Mu mambuka oba mu kikakono bw'eggwanga lyattu, tulaba nga bagenda kuzuuka n'enkuba ey'oluwandagirize, ng'oggyeko mu Arua bwe tulabayo akasana okwaka nga wekakuba kubamu. Masekati g'eggwanga lyattu, amalya g'ebyemisana, tulaba ng'enkuba egenda kutonya mu bitundu by'e Nakasongola, ng'okubiriza ng'odda Mubende ku bbugumu lya degrees 28. Ate bw'ojja mu kibuga ekikulu Kampala n'ebitundu ebiriraanye ennyanja Nalubaale, bwe bigenda kufuna akasana okwaka nga kakubako mu malya g'ebyemisana ku degrees 27. Tugendako mu buvanjuba, ng'oggyeko Soroti bwe tulaba oluwandagirize lw'enkuba n'ebbugumu okutuuka ku degrees 29, ebitundu ebisigaddewo bigenda kubeera n'akasana okwaka nga wekakubakubamu ku bbugumu lya degrees 28. Ate bwe tugendako ebugwanjuba, ebitundu ebisinga amalya g'emisana bisobola okufunayo oluwandagirize lw'enkuba ku bbugumu lya degrees 30 mu Kasese, 28 e Masindi, 24 mu nsozi ez'e Kabaale, naye ate ye Mbarara tulabayo akasana okwaka wekakubakubamu ku bbugumu lya degrees 28 zokka. Mu mambuka g'eggwanga lyattu oba mu bukiikakkono, tugamba tubagenda kubeerayo enkuba okutonnya nga mwetabiseemu n'okubwatuka kw'eggulu, nga ebbugumu ligenda tuuka ku degrees 28 mu bitundu ebisinga obungi, ng'oggyeko Arua bwetulaba ligenda kubeerako wansi kati ni ku degrees 27. Gwe nasobola okuvaako mu ggwanga lyattu ogenda mu bitundu ebituliraanyewo oba mu bibuga ebituliraanye, tugamba nti mu Abu Dhabi ne mu Cairo akasana kagenda kwememulira ddala ku degrees 41 eyo mu Abu Dhabi. Cairo ligenda tuuka ku degrees 36, ate nga mu Washington DC ne mu Beijing ko kagenda kwaka kakubakubamu ku degrees 28 eyo mu Washington DC, ate 27 mu Beijing. Yo mu London tulabayo ekiddedde ku bbugumu lya degrees 23 zokka. Webale kutwekumirako, nsigadde nze okuteesa Milly. Tovaawo, tulabagane.